Kati waliwo ekisa ekinondoola kyenetaaga okuva mu buto bwange. Mukama omukono gwo ngulabye, ekisa ekinondoola, ekisa ekyo kyenetaaga kintuuseeka. Mukwano gwange mwannyinaze, waliwo ekisa ekikulondoola era ekisa ekyo kyeweetaaga kikutuuseeka. Oyinza okubeerawo mukwano nga ddala naye bwe weetunuuliramu famire gye wavaamu teyali ngagga, famire gye wazaalibwamu n'okusoma temwasoma, naye nga bwe weetunuulira olwaleero tomanyi naye bwe wakikola, tomanyi bwe watuuka awo. Bwe bakubuuza bwe wakikola tosobola kinnyonnyola. Ekituufu kiri nti waliwo ekisa ekikulondoola mukwano gwange, waliwo ekisa ekikulondoola okuba ky'oli olwaleero, okuba w'oli awo olwaleero. Waliwo ekisa ekikulondoola. Oyinza okuba ekisa ekyo nga tokiraba, oyinza okuba ekisa ekyo nga tokirowoozaako, naye kkiriza obagaana, waliwo ekisa ekikulondoola. Osobola okubeera awo nga mukwano gwange bw'ali ng'ozaalibwa, olunaku lwe wasembayo okulaba ku maama wo, lwe wasooka era lwe wasembayo okulaba ku maama wo nga lwe lunaku lwe wazaalibwamu, ng'okuzaalibwa kwo kwatwala obulamu bwa maama wo, naye ggwe n'osigalawo ng'olwaleero bw'oli wakula oli mulamu. Maama wo yakuleka olina olunaku lumu, naye ng'olwaleero wakula olina ne famire, weeyagala. Waliwo ekisa ekikulondoola. Waliwo ekisa mukwano gwange ekikulondoola. Oboolyawo wali obaddeko mu mmotoka n'efuna accident, omuntu gwe wali oliraanye ku mutto n'olaba nga sso ogw'enkomerero, emmotoka yo n'ogivaamu ng'oli mulamu. Waliwo ekisa ekikulondoola era ekisa ekyo kye weetaaga kikutuuseeka. Waliwo w'olina okutuuka, waliwo by'otannakola naye nga byetaaga ekisa ekyo okukutuusa ku bintu ebyo. Oyinza okuba nga olwaddeko obulwadde ne bakutwala mu malwaliro ag'enjawulo, ne bassaamu kyonna ekyetaagisa, abasawo ne bakola ogwabwe, ne batuuka ekiseera ne balemererwa, ne bakolako ripooti ne bagamba nti ono takyalinayo bulamu, ne bakuzza n'eka. Oboolyawo ne batandika n'okuteekateeka ewaka nga bamanyi essaawa yonna ogenda. Mukwano gwange n'odda engulu ng'olwaleero oli mulamu. Waliwo ekisa ekikulondoola era Mukama yakulekawo, Mukama akuleseewo obeeko by'okola, obeeko gw'ogasa. Waliwo ekisa ekikulondoola. Si lwa buyigirize bwo, si lwa ssente z'olina, kubanga singa zaali ssente mukwano gwange, singa olwaleero waliwo abataalifudde. Naye kino kissa busa, si ssente, si buyigirize, si bulungi, si magezi, kisa kya Katonda. Kati mukwano gwange toyawukananga ku kisa kino. Gezaako nnyo nga bw'osobola, saba nnyo Katonda ekisa kino kikuwetooloolenga, kigendenga naawe, kikukuumenga, kitambulenga naawe ennaku zonna ez'obulamu bwo paka ng'otuuseeka, paka ng'otuuse ekisa kino ekirina okukutuusa.
osobola okukkiriza oba okugaana, naye amazima gali nti oli ky'oli kyonna olwaleero olw'ekisa kino ekikulondoola. Nsabye Mukama akunyambire ekisa kino kikwongereyo paka ng'otuuse eka, paka ng'otuuse awakanirwa, paka ng'otuuse gy'oluubirira okutuuka. Mukama akunjagalire.